mwebale nyo, mwebalire ddala okubanga mugoberera Uganda lifestyle. Nze Salina Sif, mwasuze mutya mujebaleko ejaleero. Mwebale nyo okubanga mugoberera. Njaga bala msako necha msechenja, ulasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ulikumu kutu kwa Uganda lifestyle. Kakati, embera speaker Jacob Olanya, yetaga sala, era mwongere mwenye sala, bambi echiladdi oba endwaddi. Tali bulungi zimumala embirizi olumala okubanga atempozi yadusiddwa ebweru w'eggwanga okusobola okubanga afuna obujjanjabi so nga ate waliwo bbaasi eyekika ekya mashpoa coaches bweti egenze maaso n'okubanga atempozi etomera omuntu n'afiirawo era nayo ekwatiddwa mu mbeera bwetyo bibadde nno wali saidi zekabaale we bagenze maaso n'okubanga atempozi bafunira enjega eno. Kakati, jebufu deko, mubadde muwulire ngambo, nga ennyonyi ya Uganda, ya Airbus, ya Uganda Airlines, ekika ekya Airbus nga egambye, bisatu asatu kulunana, bwetyo, nti yagenda, netwala omuntu ng'ekozesa direct flight, ng'etwala omuntu omu, paka ate mpozi mawanga ageri, emitala, oba busuka mayanja bwetyo nga esobodde okubanga etwala omuntu omuyekayeka kati nno amawulire ago gasaasaana era omuntu yali tategerekese era n'okutuusa olunaku olwaleero officially tebannavaayo kugamba oba kutubuulira ani yali munyonyeyo wabula amawulire galaga nti oba reports ezimu zaga nti Jacob Olanya speaker wa parliamenti gwange ya Uganda nti ye yali munyonye eno yatambula paka mugwanga ya Iceland ya tempos na yongera paka side eri mugwanga ya America kakati olunako olwajjo bwatyo amyuka speaker wa parliament ya Uganda ngai mukyala honorable Anita Amongi yavuddeyo nasaba abaka ba parliament kosani bana Uganda bonok twaliza mune bechikwata ko basolo kubanga tempos basabira speaker olwembeera gyalimu etawumya nakabululu ebeeyo okunyiga obeeyo okwenyiganyiga olw'ensonga nti tali bulungi n'akamu n'akatono speaker ono Jacob Olanya yafuluma eggwanga ng'enaku z'omwezi nnya yafuluma eggwanga nkiddamu yafuluma eggwanga ng'enaku z'omwezi nnya omwezi guno gwenyini gwe tulimu kitegeeza nti kitutte ennaku eziwerako nga tali mu ggwanga nga yagenda mu maaso n'okubanga agenda okufuna obujjanjabi. Era mu mbeera bweti n'ennyonyi eno egambye okuba nti yasituka n'egenda n'eyolekera amawanga gali agebusukka oba mitala mayanja era nayo z'ennaku zeyogerwamu zeyagendera maaso n'okubanga ate mpozi zitukirako okwolekera sayidi eyo kakati mu mbeera eyo galaga amawulire ag'enjawulo nti ennyonyi eno yatwala sipiika era bangi bibuzo byebuuzibwa n'okubanga ate mpozi byogerwa okuva eno n'eri ngagamba yi wabanga speaker so kutwalibanga mulwadde nga atwaliddwa omu yekka bwati lwaki munaitu batekawo ennyonyi nayambako abaana abava ebweru abafunye ebizibu nayambako abaana abafuna obuzibu mawanga agambu warabu n'ebirala ebiringa ebyo wano juzi Father Lukodo eyafiira mu ggwanga lya Switzerland eyaliko minister bwetyo bavaayo ne batematema bajeti ng'eyongera eyingira obanga erimu half a billion okutambuza omulambo gokubanga tempozi gudizibwa kuno. Ne bagamba nti lwaki Uganda tutufunayo ennyonyi kweza ffeze tulina negena nesituka negena neno na maiti ya Father ono expenditure nebanga tempozi ekendezebwako. Kale ebibuzo bingi nnyo ebyabadde byebuzo bana Uganda mu mbeera bwetu naye byonna ndoza gavumenti nzo kuba ne answer entuufu nze sigirina. Kakati mu mbeera bwetyo omukyalo ono Anita Amongi deputy speaker bwati yagambye bana parliament basabire speaker wabwe era yagambye nti message yabasindikidde oba message yasindikidde ba member parliament ngeva wa Jacob speaker Olanya yabagambye nti abagala nnyo kyekyokka kyebagambye wabula mwezi okubanga mwerabiddemu nti omukulu yasemba okubanga atempo zabikako mu parliament mwezi gwali gwa December omwaka wa 2022 mugumu kitegeeza nti omwaka guno tannaba kubanga atempo zabikako ku parliament gabadde gasomebwa era nga galagibwa nga gabungesebwa nti omukulu nalaika ine ekimbe ekimbala embirizi juzi
Mloko da unmuji kila nti walo na agafu magala ganti. Omkulu ono ya ndiba habari chiwate cha COVID-19. Chimbali mbilizi intelea tuwali wako nebwero kujanja. Wana ye, chikulu echari wo. Yakoma wo, edana vayo na laganti. Ye, yali bweru, ni hii yali tageze kujanja. Yulete alina ugrade umusumbwa. Wabula, yali aina tempo zi. Biari COVID-19 nyo. Tingatebye kusa kubanti yali mulwadde. Abaga somera mundagalaga, ntiona hizo kuwa ine chiwate chimbali mbilizi na ye. Itasura kubanga chogerwa. Oba itasua kubanga chila mbururwa mbutufu buwacho. Na ye, oboli yao, tuja kubanga tubimanya. Na inga chetisoko kubanga tempo zitusaba. Ntio mkulo na gene maso no kubanga hona. Ye, buwana hona, ate tunamanya visinga ho. Ngobula mbuso sekoma ho, ate ebira tuja kubanga tuliziganya. Takati mfudeo. Actually, nga sina kubanga mvayo. Sinzira ku ahona lebo anita amongi. Ngono ye speaker, deputy speaker rangi na kuzinu ya abira mchifeche chowa speaker. Labda natukama ntono ya soka kubanga tempo za afunu wabuji anjabi, wane waka. Mudwa ilerie mulago kumala wikisibiri, manjidwa ilerie mulago mne ilidwa ili afiri guange kuru. Na ye, wabuji anjabi ule kawade tebumala, nga inofuna special attention, wa special medical attention, ya mstudo kumongela tempo za kuengele mawanga gari. Ye, munae kakashi tegeza nti wane wafe mu Uganda. Special medical attention wale kati wali. Tuina kubanga tempo zituwe kwa. Tuina genda wiru. Kakati mufuna mpwe atasola kufuna nyonyi. Omuntu wa wansa atasola kufuna ticket. Omuntu nga teweso wala ngambutufu. Tosola ya gena mtuwa ili private. Aha. Ebibi wabibi. Tuwanga untuwali special medical attention. Baji jabweru. Kakati kwataina the passport. Olia utoina na andaga muntu. Kakati kukulai kuli wa kufa wafi. Na inga liriguanga ya fi. Awanene bafuruma, mutebile, ya bade ya de Kenya. Abwato speaker Jacob Olanya, ayisemu. Abanene abaluwala, baitambu isi. Namuna ya batasola kudangu, lelola abafireyu. Atende tutoba na kuwa kuza, budget ya guanga. Na ye, kari, ebebio na, tujia kubanga tempo zi tuonge yo kubanga tubitanya no kubimanya. Eyo nga mvude yo. Akusanzi badenga 12 zo kumacha ne dakika 45 basi ibadde egenda maso no kubanga tempo zi etolontoka. Kubanga itambula sija gamanti ibadde etolontoka ntwe badde kumisinde minji. Bwetu yagenze maso wali mukabali district ne tomere omuntu yadage na maso no kubanga tambula mukubo bwetu nafira. Yatomeddwa yata ilege seko ya Brian Elangono yatu haidwa mdoyo ya kaba aliri faro hospital solo kubanga tempo za teleke buweyo nukole wako pasimote ono ya food day. So nga te abasi ni yade vugiwa Abdul Bizimana nga basi ya Mashpoa namba UAY lukaga nkaga muenda X chikacha Scania. Ilo kusinzi ya kumogezi wa polisi ya chigezi subregion nukuru Elimate ya kasize songe na ina tugeza anti yato medua. Ya wada geza hako kusari kubo. Chivaisi reckless crossing of the road. Ila watu mkulu. Ya wade mubasi driver teso de kubanga mutasa. Bambi na muambaze yuma. Chitalo nyo. Na inga bwe bitu ya wade. Kali. Bane tuwegeneza nyo nga tusari ngudo. Na dala. Mubude wendate huli kuna wakumacha wakongezo wa wachiro. Tuwegeneza rezenga tusari ngudo. Zesari na sifa kumada kumbira mpela mwe nyo kubanga mungu ya lifestyle.